Hallelujah. Mukama wafe yebaziwe. Amanyaga ngeze Grace Kakoza. Chiza. Nenga sina wa kuwabu julizi. Mbade nsaba sinze yolu yimba lumu. Kubanga uli part of the testimony. Mulinye lya Yesu. Njasaba kuwa yemba kinge yokao. Mulinye lya Yesu. Amina. Habila munsozi ne munyanja ajuza egulu nesi elali muze anyi musa wemba ngansaba taliza kundeka o Yesu alinange Habila munsozi ne munyanja ajuze gulu nesi elali muze anyi musa wemanga nsaba taiza kundeka o Yesu Alleluia oyo Musozi Musa mikono musinze Demunyanja Ajuze gulu esi Ata wange Elali muze Kange Musa Wemanga saba kubanga tulekao amanyaga nginakogede da Grace Kakoza Chiza nganzo kwera mukama obujulizi obulamu bwampisiza mga bishop wagami nti yali Saulo ngafuse Paulo mulinye lya Yesu sigenda koisa dakika nyingi olwobudde nengenda kuwako background yange intono nyo naloka mwaka gwa 2007 nentandika okuwereza nga mpereza mbwerezo wa mass choir mwinatandikira era bwe nkyalimu n'olwaleero n'obuweereza obulamu linnya lya Yesu nentandika okubanga mpeereza naloka 2007 nga ngenda ku university e Makerere nenvaayo ne graduatinga mu 2010 we malo graduatinga nafuna omulimu mu Barclays Bank nga Barclays graduate weini bank enaku zino gibayita Absa Bank. Na mara yo mwaka gumu nenfuna omulimu permanent jo mu DFCU Bank mu mwezi ogwo mukaga 2011 eyo nembera yo nenkola emyaka ebiri
wenadize emisango mu DFC bank ne bankwata ne bantwala ku police nga 27 mwezi ogw'omwenda 2013 then nga 7 ogw'ekkumi 2013 nengenda mu kooti nengenda e Luzira ne mmalayo omwezi gumu ate ne nkomawo ne nfuna bail. Mu mwaka ogwaddako 2014 nga 18 omwezi ogw'okusatu bail yange ya counselingibwa oba kye bayita okusazaamu bail nanga bamaze omusango nga guvudde mu theft ne gudda mu embezzlement nengenda nga bankomitize mu anti-corruption court n'enzira yeruzira ogusigwa kubiri ate ne mmalayo omwezi gumu nenfuna bail endala nenkomawo nga 14 omwezi gw'okuna 2014 awo nembeera nga ntambula kooti eya anti-corruption court omusango ogw'embezzlement ne gugobwa mu kooti abamanyi ebyamateeka ensonga yali for want of prosecution omusango gwagobebwamu omwezi gumu ne guddamu ne guddizibwayo mu kooti neyinziramu n'empere nemba n'omusango paka 2016 nga 7 ogw'ekkumi High Court ya Anti-Corruption Court weyansingisa omusango gw'embezzlement ne electronic fraud ne bansiba emyaka 7 ku counts 2 electronic fraud emyaka 7 ne embezzlement emyaka 7 gyonna gyandibadde emyaka 14 naye kooti yangamba nti nino giservinga concurrently kitegeeza nti osavinga kiri ekimezo ky'emyaka 7 na kino wamu kwe kutaasibwa otherwise wandiba tondabako mu kisenyi nandibadde natandika dde emyaka 7 emirala so bwe bujulizi obusooka nti abaala bwe bafulira appeals mu higher apparent courts nze Katonda wange yankolera appeal mu kooti eyo yennyini mwe bansalira nga sisose nakola appeal mu kooti eddako mu linnya lya Yesu so bwe bujulizi obusooka anga we mbagambi nali muweereza mu kwaya abamanyi obulungi nayimiranga mu kifo kya wano nga tuzinira Mukama mu linnya lya Yesu era nga we nagendera mu kkomera nze nali omumyuka w'omukulembeze wa kwaya eno nga mumyuka mwami Kawoya Jime mu linnya lya Yesu era nga nali nkola ekintu kimu kya kuzinira Mukama nakulembera kwaya waino mu Christian Focus Center we natuuka mu kkomera dwalinga 7 omwezi ogw'ekkumi 2016 nga wetegezeza abamanyi abali batuseko makomera ga Uganda mugamanyi engeji gafaanaganamu sigenda kunyonyola naye abali batuseyo mugamanyi ti omujjuzo kuba mungi natuuka ne banne basa ke bayita akagongo abalaba kayita akagongo naye tekaba kagongo kaba kabirizi kubanga ogamba akagongo kitegeeza omugongo gubeerawo kali kaba kabirizi ekiro ekyo nebaka nagenda n'ebintu bibiri byokka nagenda ne Bayibuli yange ey'Oluganda ne eddagala lya manyu yali ya deridenti era Bayibuli ginateekawo ne nezizika n'eddagala lya manyu neliteeka emitwete nga space ninawo ya kabirizi yokka ekiro ekyo nakyalirwa kyenzikiriza nti yankyalira yali Kristo yennyini ne yajira mu kifaananyi ekya mami Cindy Kiganda mami simugamba nga kintu kino n'ekyemanyi ali ku KTV andaba ate n'Oluganda alumanyi bulungi yajira mu kifaananyi ekya mami Cindy Kiganda nanteekako omukono bwati bwe yanteekako omukono nalinga ng'omuntu akubiddwa amasanyalaze yali ali mu kitangala nga amasamasa bwati yali mu byambalo byeru yajira mu kifaananyi ekya mami Cindy we nazuka ku macha ne mpulira amaanyi ag'enjawulo wadde nga nali nsuze bubi nnyo nga wensuze wafunda nga nsuze kabirizi olunaku olwaddako najjibwa mu woodi eyo baziyita woodi abasibe mwe basula najjibwa mu woodi eyo ne ntwalibwa mu woodi endala kubanga nalina emikwano gye nali mmanyi nga we ngambye naliyokko emyaka giri emabega waaliyo abakyaliyo nga bakyasavinga ebinizo byabwe ne banyamba ne banfunira ekifo woodi endala we nasobola okuba nga nsula awalungiko okusinga ku wali
Kubanga nalimu uweleza ngatene kanisa kuisante focus center. Teyamvamu ya sigala nge insabila nge mide nange wamune familia yange. Wenatuka natuki na mokanisa. Erimu nda mokomera wadangansi ya komera ne waliyama kanisa. Yani kanisa Pentecostal Jeri. Era wenatuka nembe yanju ya nengama inzo Grace Kakoza. Nange ndi mulokole era mbadde nsabira wona wano musumba wange yono era ndi muweereza ne banyaniriza ne nyingirawo mu kwaya olwatuuka mu kwaya kubanga nava wano nga ndi muzinyi wenatuuka walinga ebyokuzina tebikola bulungi kubanga nga n'ebyuma ebiriwo nga tebifebalinga kuzina nga ebyokuzina ninosoka nebiteeka ebbali then mukama nampa ekintu ekirala. Nali wadenga mazebanga gwanvu nga ndi mukwaya atenga ndi mukulembezi yayo nina nali siku watanga kazindalo kuyimba bwenatuuka wali nga waliwo obwetaavu bw'okuyimba ate bwe baawulira nti nva ku Sante Focus Center atemba de mukulembeze obuweereza obunene bo bamanya bafunye omuyimbi nenga omuyimbi gwe bagamba gwe bafunye tayimbanga nako ne nayina okuyimira mu kituli okutandika okuyimba awo wentandikira okuyiga okuyimba nagendo tandika okuyiga okuyimba nga atendi wezitokotera wennyini mukama nampe kisekye njawulo okuyita musala nechigambo chenawuliranga wano katinga kitandisa okubanga kivaayo nentandika okuyimba mulinye lya Yesu era ngenze okuvaayo nga nze nga sinali sibadde mukulembeze wa kwaya naye nze mbadde nkulembera abakulembeze baki bakwaya nga nze president worship leader mbadde nkulembera department ezo mulinye lya Yesu kubanga mukama yanyimusa neri eddala okuyita mukukakana ne sala ne kigambo kya Katonda kyembadde nfunanga ku KTV bwenatuuka eri munda waliyo obuweereza obulala obw'okuvunula weewaawo nageni na mukomeya nali ntandise okubanga nzivunula naye ekirabo ekinali sikigyeyo bulungi. We natuka mukomera twabanga ne service buli lunaku okuva ku Monday paka ku Monday waliwo abavunuzi abali baliwo naye we nakwata akazindalo musumba namugamba nsobola okuvunula omusumba yaliwo bwe nakwata akazindalo nawulira engeri gyenzivunulamu nangamba kakoza buli we ninyanga ku kituuti kwata akazindalo okole ki ojyonzivunule okuva omwaka gwa 2017 natandika okubanga nzivunula sadda mabega ne banfula chief interpreter we komera lyonna nga buli wabeerawo omukolo gwonna gwonna ogubeera mu komera mu kanisa wonna nze gwe bayita okuvunula kubanga bakizuula nga nze nsobola okuwulira oluzungu abazungu lwe boogera kubanga abazungu bangi bajja mu komera nga bazze okukola rehabilitation n'okukola ebintu ebirala aba Red Cross mukama yanyama nga nsobola okuli oluzungu abazungu bwe boogera n'enkuza ekirabo ekyo ekyokuvunula mu linnya lya Yesu amiina ekirabo ekirala ekikuze nga ndi mukomera okuyita mu kigambo kya Katonda n'okuyita mu njiri ebuliwa ku KTV n'okuyita mu mwoyo mutukuvu nga nnungamya mukama yanjigiriza ekigambo kye okukisoma nafuna obudde n'okuganya maaso g'abasirikale n'abakulembera ekkomera tisaayisibwa bubi ng'abalebe bandirowoozezza nafunanga obudde obusoma Bayibuli yange obuwandika notisi zange n'owokekenenya ekigambo kya Katonda seebimu ku byabyera mukama byankoledde nanjigiriza nga ndi mu kifo kyo ky'ekigambo kya Katonda okubanga nkifumiitirizaako ne ntandika ne kisomesa abantu abalala nga mbadde mu kkomera mu linnya lya Yesu. Haleluya. Omulalinzo okubuuza mpulira ogamba nti okuyita ku KTV okuyita wa mukomera waliyo TV. Ebintu byakyuka kuno omulembe gwa digital gwa .com tegakyali amakomera galinga agedda. Mukomera TV gye ziri era bakyetaaga n'endala mu linnya lya Yesu. Era bwe tuli ba mulabiriza alinzo okujja gy'oli nga ine komera lye baagala okusupporting enjiri ebulirwe tugamba nti ate sente batusaba zaaki mu makomera waliyo TV. Yes, makomera TV gye ziri
Elie njiri ekolachi Ebu ulirwa mulinya Elia Yesu. Hallelujah. Echila chene baliza mukama Ntiwe natuka mukomera Waliwe chiseche nja ulo echane gatako Nobu kakamu owenja ulo Omulabirizi yatusome sanga waneno Abagalati ya tano Okuva kukumi na omwenda paka Olinyinu wabiri mwesatu Yatugamba nga nti endabiru wamu yachi Eyo mulokole Era mwaino kubanga weke biranga bulijjo Nga sina genda mukomera Nali si wabude chigambo cha Katonda Wadde nalinga muzinyu waneno Nengo wabude chigambo cha kumunasiko lachi Sibuchiwa Newe natuka munda mukomera Echigambo cha Katonda nechifuka emere jendia Nechifuka obulamu obujja jendi Nensome cha wandikiwecho Nagenda okwekebera mu minzani ng'ebibala eby'omubiri bibadde bingi nnyo okusinga ekibala eky'omwoyo. Nenzikakkana wansi w'omwoyo omutukuvu anyame nsobole okubala ekibala kiri eky'omwoyo kye bayita okukkiriza, obugonvu, obugumiikiriza, okwagala, essanyu mubimanyi bulungi nnyo abasomi ba Bayibuli. Ekimu ku kinyambiddwa era ekinkuzeemu nga ndi mu kkomera ye Bagalatiya 5 abiri mu 2 abiri mu 3 ndeni Bagalatiya 5 19 paka abiri mu 8 n'agenda ng'akendera mu bulamu bwange ate nga kye kigendwa ky'omwoyo mutukuvu minzani yeberanga egwa eva mu Bagalatiya 5 19 abiri mu 8 oberenga Bagalatiya 5 abiri mu 2 abiri mu 3 yabera omungi mugwe muri nnyo erya Yesu nzikiriza nti ekyo mukama akinyambye Ebanga lye maze nga ndi mukomera muri nnyo erya Yesu. Hallelujah. Saba oluganda mpa waggulu nga nkutegeeza nti okuyita mu njiri ebuli wano ku KTV okuyita mu kigambo kya Katonda ekibuli w'abasumba wano wanga wakulembera omulabirizi Bishop David Kiganda mulimu amaanyi agakyusa. There is some transforming power in the word of God that is preached. Obuzibu obuli nti tetusaayo mwoyo oba tetuteeka mu nkola ekigambo ekikola ki ekiba kibuliddwa. Yakobo agamba nti omuntu awulira ekigambo kya Katonda n'atakiteeka mu nkola abanga omuntu eyabye mu ndabirwamu ate nga yakamala okweraba n'erabira engeri gy'akola ki gy'afaanaganamu. Bwe ntyo bwe nali nawuliranga ekigambo kya Katonda naye amangu ddala ne sikiteeka mu nkola so nabanga anga erabidde bwe mbadde nfaanana. Sebbanga ly'emyaka etaano lye mmaze mu kkomera nsobodde okukkakkana ekigambo kya Katonda ne nkiteeka mu nkola era y'ensonga lwaki mukama nnyimusizza okunzijja ku ddaala n'antwala ku ddaala eddala. Nze yagenda nga ndi muzinyi mbuddeyo nga ng'oggyeeko okuzina nsobola okuyimba nsobola okuvunula nsobola okusomesa ekigambo kya Katonda mu linnya erya Yesu. Hallelujah. Ekitiibwa n'ettendo biddire Mukama mu linnya erya Yesu.